mutuyagaliza oba mutenyumiririzamu gitwita oba middle income status nga tusise tuse kuva mu banamba lujega oba mu basigalidde mu byenfuna nga bannaffe baliraano aba Tanzania njagala okwebaza gwe nakyatok media okuva jo tatandikidde ku makyeri mugoloka tukole tujja butyo programs ez'enjawulo okusomesa abaana tusomeseza wano ku TV ng'enteekateeka bweriwo ne programs endala ez'emiziki ezibabeesabeesa mu malya g'ebyemisana kaungezi wetu tujja nga tulontoka paka kakano wano saawemu eba program nze nga bwendaba nze Kefas Mayumba okwebaza okubanga okyali yaffe mwettanire nnyo enkola n'obukwakulizo obwaterwako minisitule y'ebyobulamu kwambala masiki okulaba mu ngalo n'okuba amabanga mu nkola ya tonsemberya onaku olwaliri naku z'omweziri 22 yebuzibiridde nno nga ebyobufuzi nga bwe nkugamba buli lwenzi gya wano nti bugu muliyeyongera buli lunaku abadde akwatidde bendera ekibiina kya National Platform ku kifo ky'oba Lord Mayor Alhaji Latif Ssebaggala abiggyeemu enta agambye nti avudde mu lwokaano naye ensonga ze n'aziwa olwo nno okusundirako ku mulimu ku bigenda okubeera masukulu naye tujja kuba tubifuna mu bulamu lukufu ate nga n'ebirala bingi bigenze mu maaso ndabyekawo mwami Mao Norbert wa Democratic Party ng'agamba nti Katonda agenda kubonereza abo bonna abadde bagezaako okutabangula ekibiina kya Democratic Party oba badde abiruletinga n'ebibadde mu nuupu awunze naawe kyokka ate Joseph Mayanja abasingaga omanyinga Kamiliyoni oba Jose Kamiliyoni Dokita gyobuddekawo badde batandise okubiyisiŋŋanya nti yagenze mu kibiina kya Alliance for National Transformation nayo kyabyabufuzi ekikulembera oba ekyatandikibwawo Major General Girigori Mugisha Muntu naye ate webuzibidde ng'abyeganya agamba nze sinaba kugendayoko tetunnamanya obanga yabadde wentegeeragana wakati we ne Latif Ssebaggala okubeera ng'atambulikira tujja bitegeera onaku olwaleero mu nze nga bwe ndaba nga bw'okimanyi nti buli saawa mu paka saawa ssatu tuba nekubaganya ebirowoozo ne bannabyabufuzi n'ababirondoola n'abasomesa baabyo kubanga obufu bwe tulimu bwakweteekerateekera akalulu ka 2021 abeesimbyewo bangi ebibiina by'obufuzi bingi nabadde ndaba olukala lw'ebibiina by'obufuzi bekyuna nga 23 mu n'okusukka so kitegeeza nti ebibiina by'obufuzi byo bikyaliwo kubanga 2005 twayingira mu matupate political dispensation oba enkola y'ebibiina ebingi gitutambuddemu kati emyaka zino gyekulungudde giri mu 15 naye tusigala twebuuza bannayuganda bakyabitegeera oba beeyongera kubiyiga oba tebabitegeerangako myaka gino gyonna egiyiseewo ensonga lwaki olwali tugenda kutambulira ku mulamwa ogugamba nti enkola y'ebibiina ebingi n'okutunuulira omusaayi omupya mu kalulu ka 2021 tuli ba mukisa onaku olwaleero tukyazizza abamu ku beegwanyiza ebifo by'obukulembeze ku mitendo egy'ababaka ba paalamenti kubanga tubadde nga tufuna abantu ku mitendo egy'enjawulo bakansala aba loodi kansala aba MP n'abalala ngaabo naye olwaleero tulinawo omukisa tetulina yeegwanyiza entebe y'omubaka omukyalo wa disitulikiti ey'e Luweero Nyanzi na Nyanzi Sifa abawa Mbogo naye ate mu byobufuzi mulaba mukaleeza bbulu mulaba ne myufu ajja kweyogerera nsaba otubuulize ku Radio TV tusanze okulaba bannange mwenna balaba Delta TV balamusizza nnyo mu linnya lya Mukama Katonda yeyagulumira erinnya nze mukyala Nanyanzi Sifa walakira eyeddira Embogo nga ndi wa kibiina kya Jema nga ndi mu kisinde kya People Power era mwe nkolanga coordinator w'ekisinde kya People Power mu Greater Luweero. Gwe coordinator w'ekisinde kya People Power mu Greater Luweero. Ojja tunyonyola enkolagana n'omukago guli wakati wa Jema ne People Power wadde kisinde kubanga People Power katusinza kirabira mu nnuku ne omwami Byron Mutyaba yeegwanyiza entebe yalimu minister omubeezi w'ebyobulambuzi Honorable Godfrey Kiwanda Ssuubi gyoyagala okujja tujja kumanya n'ekibiina muli tubuulize ku balabi baffe tusanse okulaba abatulaba mwenna ku Delta TV tusanise nnyo okubanga mutulaba buli omu gyali amanya gange nze Mutyaba Byron nga nviiridde mu Mityana district constituency ya Mityana North nga nze omu ku beegwanyiza okukiikirira Mityana North mu lukiiko olukulu olw'eggwanga olwa Parliament. Ndi munankyukakyuka nga nviiridde mu kibiina kya NUP era nga nze omu ku beegwanyiza okukiikirira bannamityana North
mchiko la parliament kuruwe nsonga izitalizimu kubanga tulimu kasera kanchuka chuka abwintu mwenyezo kwa yanjula tuweanza tuweanza suwa nsokulava alita omchala sara na chintu agwa niye gwanyiza entebe ya mubako omchala wa district ya mkono tuwa nsokulava tulamusize kwa leba Dota TV abatu ulize na batulava malamusize nyo pozi ninenga mboe gamba shalom emirembe jibere elifena vyo mjali ama nyane dobo zina chintu sara nga negwanize entebe yomuva ku mchala mukono district babuza ako okay tuyanza tuyanzike tujja kutandika ne mwami bible sewe mutiaba sewe oli wa kibiina ki enchuka chuka si kibiina enchuka chuka si kibiina ndi member omuwandiise era ina card nga mu bulamu bwange kye kibiina kyensoso okwegattako echa National Unity Platform iranga ndiomu kubasa mmitinga impapula ukulabanga balondako ani anakwati lechibine echo bendera mukaluru akagenda ukudako mubili avili mugumu ukulaba ani anachikila vana mitiana north ndi musanyufu okubanga nchazi dua ngatugendo kogera kubichi ebiri mu gwanga wakati mu mbere nje tugenamu eyo kusalawo WhatsApp meetinga wewe kadi okulemberemu banna National Unity Platform ku kifejo na sub meetinga nzo mu kubasa sub meeting impapula nga sakuyegewa wawula nesanga nga ntekedwa okubeera member w'ekibiina ekyo kubanga nali member w'ekisinde ekya People Power wakati mu struggle yali eyabanyigirizibwa kubanga ebiseera ebyo yali umbrella y'abanyigirizibwa nga buli omu ina right a joining a People Power so bwe kyasuumuusibwa kutuwa ku level y'okutonda w'ekibiina kusinziira ku bakama baffe nga bwe tukulemerwa principal waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu twesanga nga tulina option yonna okujjako kwesogga ekibiina ekyo kubanga twali tukkiririza mu ideology yakyo na bigendererwa byakyo okusinza ku core values ekibiina tukitegerekesi tulina wa National Unity Platform tulina wa JEMA tulina ne wa Alliance for National Transformation zenga bwendaba zeke pas mayumba katumulemu tudde kutandikirawo aganya n'oyogereziganya nabo ne bakubuuza oba tuli kontene no petitioninga si kontene mu ngeri wedi ne bwedi era bw'oba osaze okuyimira kuba namunigina basoka mwogerezeganya oba n'oba nnyonnyola kubanga ebiseera ebimu kyenjagala kulambululamu mu bantu n'abatulaba era n'abatuwuliriza nti buli muntu avaayo okwesimbawo abaako n'abantu abamubaakinga kituufu kakati abaako ne bahandulers be kati wayinza okubaawo obutali bumativu katugeze nga akamifu k'enyaalemu kabaddemu vulugu mungi omuntu waabanga kkiriza nti abbiddwa era ng'akimanyi yabiddwa vulugwa mubadde omulaba kuba waddewo okukyusa mu results eziva ku polling station okutuukirwa ku bintu nga byakyuse mbwe abadde 25 olina atekawo 0 nafuna 25 kati ono abadde mu kalulu okunaavulugibwa bwati waba taweereddwa kaadi ogenda kwesanga ayina right astandinga okola ki nga independent so ekyo kisalibwawo wakati w'ekibiina n'oyo candidate kati candidate obutabeera selfish kubanga abagenda ku representing abantu ayina okuddayo n'amatiza abalonzi be oba nasubmit obutali bumativu bwe then okulonda abalonzi babeeranga court of appeal nga bwogenda mu kooti bwe bakusalira omusango bakulekerawo nti omwaganya nti bwoba toli mumativu nansala ya kooti osobola okwapiiringa kati bana abalonzi oluusi obutabrandinga ko linnya B bw'oba olina obusobozi n'obamatiza nti n'amaanyi tetugaalina nga nawe olaba tolina maanyi olina kyandibadde kirungi no respectinga decision eba etekingiddwa ekibiina wakati mu dialogue oba bw'oba olaba nga gw'amaanyi ogalina then you can still go and contest
as independent naye tekikujja mu kibiina nzikiriza nkubuze oyogende ku handlers n'abawagizi yeah omufuna obutakkaanya mu kamyufu jinza okuba ne salary si mivuyo nyinga bantu basazeewo nti ono yajja okukulwatira kadi yeah bw'osala okugenda ku bwannamunigina the so-called handlers n'abawagizi bo togenda nabo Ero genda nabo era okukonsinzira osinzira nabo but that becomes a breakaway from the main party kubanga kati bobo bade wa nup no ogendo wanna munikina abawagizi bobo nabo wali nabo kubanga ogenze nabo kitegeeza kati be kutudde kugutundu tundu ogunene mainstream bagenze nawo obate we kutudde sagala okitwanga ogira mu kibiina obo kyagaliza buwanguzi Actually, nakutwala buyinza. Yeah. Kubanga fena kyetuluubirira buyinza. Kakati bubanga otaddewo breakaway faction. N'ogera nabo. Kino kibiina okisigala kikyali kyamaanyi. Kakati kyenjagala okunnyonnyolamu kye kino. Saagala okikwate nti oba weekutudde. Nti okwesimba ku bwannamunigina is a constitutional right. Bwe wabaawo vulugu wabaawo ensonga eziyetera omuntu okujja twagala kwesiba nnyo ku vulugu kubanga waliwo n'akamifu akaggwa mu mirembe ngera nesali tulabye nti vulugu abadde atuuse okutiisa naye n'olaba ironi ngaagala zijja bwannamunigina ne wabaawo ne petition zikati ne bakoze ojja kulaba nga ruling eri in favor of these people that went through ne oli agambye nti era nze nzijja kisinziira olumu omuntu aba muluvu ngali obsessed with the political position nga jagala okufuna olumu bwe tuba nga tubuildinga kibiina waliwo manyi bw'oba olina ky'ozimba olina bye weerekereza n'oba ozimba nnyumba bw'obadde extravaganti olina by'olyanga olina by'okola ki by'ospendingirako ebintu ebitali so necessary obyerekereza for osobola okuzimba ennyumba kakati ekibiina bwe kiba kizimbibwa waliwo bye weerekereza kati ate osobola okola ki okuzimba structures z'ekibiina naye waliwo kye tutasobola crawling out nti omuntu wabanga asazeewo okuba muluvu nga muluvu nga talina nsonga eri genuine yenga ye ng'ate batuddewo embeera yonna okuwuliriza ensonga ze siraba lwaki aba defying decision etwalidwa ekibiina kyakkiririzaamu kubanga ebiseera ebisinga ebibiina tuzimba bizimbe kati bw'obanga olwanyisa ate kyozimba nga tewaliwo ng'ensonga y'amaanyi then oba olina okubaako question mark nti kati ekibiina we kiba kizimbiddwa mu mbeera eyo nti basazeewo ono gwe bawadde kaadi ne mu dialoging okujjawo nga tuweereddwayo mukisa kuwulirizibwa kwennyonnyolako nakutulaga butali bumativu bwo then tosobola te kumulemesa kwesimba okubona muniki kuba it's a constitutional right Dr. TV nze nga bwe ndaba mukyala Sarah Nakintu waliwa kibiina kya Alliance for National Transformation abalabi baffe oboolyawo bafunye omukisa okufunayo ku memba ayagala okubeera memba wa paalamenti ng'ajja ku tiketi e Alliance for National Transformation naawe latubadde nabo wano waliko juzi n'omukyala wa ayagala ogwa woman MP mu Kampala mukyala n'abasirye gitanga naye wa anti gw'oliwo mukono gy'owangaalira mukono gy'okola n'emirimu gyo ekibiina kya National Resistance Movement ebadde stronghold yaakyo kase kubanga bw'olaba nti district nga yo ebadde yaliko mukono gya Mwami Rukoya Mukome nejja neyingira kati mukono gya Mukulu Ssenyonga kakati tulaba abalala bazze nga Haji Ssemakula tulaba akamifu kawedde nga tulaba mukyala Nakavu ajja ku kifo ky'omuvuganya naye otandika ddi okuyingira ekibiina kino oba nawe olina munnange gye wava okutali musango ne weesoga anti era lwaki wasalawo okwesoga ku anti kwegata ku anti nga mulimu ne DP kuba ne DP nayo yeenyumiriza mukono mulimu ba Mwami Kajimu mukyala Nambooze Mwami Lume yuyo naye ali mukono saidi ya Ebedo Bendelyo nayeyanziza nginayanza ekisebo pozi nvira mu kibiina Alliance for National Transformation president wange Jeno Mugisha Muntu ekibiina kye neenyumiririzaamu ku lwa values ze bayina n'ebigendererwa bye bayina of course
Mbala gafe gugamba. People first, a new future. Yes, people first, a new future. A new future. Yes. Nali mu DP. Waliwa DP. Naliwa DP. Mwena jira. Njibademu. Malange miaka itano. Ngoli mukulembeze ngoina ekifo kyoliko mu kulembeze mu structures za DP oba ngoli mugoberezi structures za DP ne simba okubwa abachala mu Gulama village ku ticket ya DP ne njiwangula ningenda ku LC2 ne simba oku publicity ne nkuba aba movement bogamba ku DP ne ntambula nabo wetwatuka ku Goma kwe okulonda. Of course, nga bulijjo kye bakola. Kugula bantu. Nze sikimanyi. Kuwamba bantu. Yes, kugula bantu, kuwamba bantu. Mukono simu na byabufuzi. Abantu abali weak minded, we had someone yali mu DP. Ne bamukula mitwala abiri. Ne bamusuza mu hoteli. Ni just ne batusinga ko by one vote. Of course, we babeda 13 ne besimba ko. They take it all. Omutugo bagula yali awe za kalukano ke baba singa ko. Of course. Ngaba mangi mzanyo jawe mbiofuze mkono tenga baitili. So, ebe bivakola, always. Nentambla ne DP. Na ye, Alliance for National Transformation, we have value. Netandika, ichibina. Nenda ba values, nenda uchimu. Nengamba, I resonate with this party. Wente wentani kukubeda mu Alliance. DP ojivamu wa kubanti. Bewalina bubali wangu nyo kukulanga ba wewufu. To that extent, ojivamu. Wakubwa nti ulenge dechi singa ko. Kubanga Alliance for National Transformation tena weza mwaka. Of course. DP jechibina chinansa angwa. Mbuli anekuluka lwa Africa ngojeko Africa National Congress. Olabi anti o yingi de. Chiche chikuja mu DP. Chiche chikuja mu DP. Of course biwa debi inji. Tupa deneva candidates ava jawamu. Ngomu alese mune. Yene tutuko luale edo. Nga tipacha asubula kubeda wachi. Wamu. Nga ni wola bensonga. Siye nsonga joga mtine sobolo kwa ukanyashi. Nga tezirimu. Abantu. To me, zali tezirimu. Yes. Kati wentio, wenalaba nga tewali jetugenda, tuta nisokuwa ukana kusika mguwa chani chono, chani choli. Bani tebako lagana na pate president. Bano. So like, I felt, noza wanosiwe ninu kugu. And Alliance for National Transformation is people-centered. Nganda bidadala, that is my heart. Nyo gama tikate noje upulilanga aliyo wakangalo di mewe ya gena mwefu disi na gama I feel at home. Yes. Producer gena kutuwe mbo zeyo tujete gereze aba DP block mu noop. Tujete gereze aba DP block aba DP aba gi abeso ze noop. Tujete gereze bulunji nafi wano studio tukomewo luvanyuma. Bannakibiina ki Democratic Party naddala baba badde batali makambu guno obukulembeze bwa Ssenkaggale Norbert Mao olwaleero basazeewo okwegatta ku kibiina ekikyali ekijja mu ggwanga ki National Unity Platform. Bano badde bakulembeddwa mubaka wa Busiro East Meter Rubega Sseggona Akalya Maggwa wamu n'ababaka abalala abawagirwa ekibiina kya DP era bwe bati baweereddwa kaadi z'ekibiina ekijja kye beegasseeko ekyolesenga bwe bafunye obufumbo obujja era okusaakanya n'okuyimba ennyimba eziwana omukulembeze w'ekibiina kino kwefuza akatundu konna nga bammemba abapya balangirira. Is it a little look like betrayal on the first day of the marriage? Mubano mubadde mubaka Betty Nambooze, Moses Kasibante, Emmanuel Sempala Sajjalya Abeene, Alan Sewanyana, Joseph Sewungu Gonzaga, Florence Namayanja, Dr. Abed Veronica, Samuel Walter Lubega Mukaku, Muhammad Mwanga Chivumbi, Kastabu Kenya, Jose Kamilioni, n'abalala bangi. Bw'abadde ayogera ku kuyingizibwa kw'ababaka bano mu kibiina ki National Unity Platform, President wakyo Robert Kyagulanyi Ssentamu asabye abantu abasangiddwa mu kibiina kino bwe batatyobola bakulembeze bano abayingiziddwa kubanga ate kiyinza okubalemesa okwambala engule singa badda mu kwerumaluma. Ekyenjawulo nti National Unity Platform kye kibiina ekitutwala mu kalulu mwe tugenda okufufugaza Museveni naye atye. Tubaniriza nnyo bannange. Eri mwenna abatwegasseeko. Tubaagala nnyo, tubawanya ekitiibwa, tubadde tubeegomba nnyo. Era kati ekirooto kyaffe kituukiridde okukolera awamu ng'abaana ab'enju emu. Mutuwabule
mutuwa magezi, mukwatire wamu, kubanga katife na tufuse muntu omu. Eriba nafe, mwena, betubade nabo mu kisinde cha People Power, era betubade nabo mu kibina cha National Unity Platform. Njagalo basaba, mwanirize banafe abatuwega seko. Nchidamu, njagalo kubasaba, mwanirize banafe abatuwega seko, no mutima omugule. Temuba tunulira nga balabe, temuba tunulira nga competition. Temuba tunulira nga abaze okuba displacing. Kunsonga yabakulembeza okubera abangi mu bifo ebimu, Kyagulanyi agumiza bonna abalina ebifo okuli abantu abangi, ng'ekibiina bwe kigenda okukozesa enkola egoberera amateeka nga basunsula abantu abo bonna bagenda okukwata bendera ya NUP. Kulaganya empisa zaffe okusinziira ku nyaliriza gye tubaaniriza. Banji, bainzo kuwa na ukutia. Banji, bainzo kuwa nga mufu ganya kumifobi ebimu. Echo, tuino chikolanga betubade chukolanga tutulanga abantu. Netulunga nyizibwa, chikendelo wacha fe, chakutasa kwanga lino, kumuyeke la goba itamu seveni. Wabulo nasayi wa nabia ufuza bayi ingiziduwa mchibina chino uluwa lero. Okoli la wamu nga baba wabula kunsonge zitali zimu. Gachino chechige ndo kuwa yambo kutambuli la wamu. Nuku nonole kwanga lino. Wadenga waliwa malobo za gauli ruanga okwegata kwa DP block wekuli okwechigumaza. Bana DP banabate geza ngebi webidi yebi gambo vya abantu. Dabate geza nga wabazi wa maze konge chide chadja angate chadda yo. Nga batu lazene kadi ze chibina. Echidja. Echira ganti. Bafuseba memba abajufu. Tutubare tuchirina kumutima. Iranga chumina tushagala kubanga chituna sharinze bulungi nyo. Na yobu kulembeze obuli mchibina chafi. Butu waliriziza okubeda nchini chumina tuchivamu. Na tetu gende ne chibina chituloza nchini solo kwetaya. Chibina chine biroze bulungi. Solo kubeda nga tutambula tuteketa fali kunchuka chuka igwanga. Joininga National Unity Platform. Chino tuchikoze kurokuru miriro gwanga lyaffe. Nga focus twagala kujitekecho bana Uganda kyebayaanira betaga enchuka chuka eyo muggundu ewaffe gye tubadde tuvuddeyo kubanga ebigendererwa bibadde bikyuse ng'abantu bakyali kulwanyisa kuleeta enchuka chuka naye nga beenoonyeza byabwe ng'abantu ekibadde kitannakolebwa okufuna abantu ab'ebitundu eby'enjawulo ab'embeereza enjawulo ne mujja mukolere wamu kibadde kikyabulawo okuleta abantu ab'emyaka egy'enjawulo abakulu n'abato. Njagala okubeebaza okubanga mukyali naffe eddakiika ebula ntono nnyo okuwera essaawa ebbiri ez'olunaku olwaleero naye kampe kyalasala nakintu owunzika ensonga tugende mu kuwummulako nkomeyo wasifa kubanga abantu basaddiro balina ebigambo bingi bye boogera ate gye bagenze ne biggwa ng'oluusi tebitambudde bulungi. Mpozi wambuuziza tuli bangi ng'era disitulikiti ebadde ekulemberwa. Ibadde mikono ja NRM. Mikono ja NRM. Ni wabanga n'ekibiina kya DP nayo kiinako share. Kakati anti bwejja n'oganze wakiri okugenda mu anti nenga sigenze mu NRM abali mu buyinza. Yes. Tulabye of course ekifunga kinziteko mubadde mubaka abadde wa NRM. Honorable Peace Kusasira. Yes. Naye tabadde active. Kichotegeza. On ground. Tateesanga ko. Tetulaba nga ateesa. Takomanga woko kunona bidowozo by'abantu. Takomanga woko kulondola programs ezili mu district. So basically taina chatukoze echi chatukoledde. So kulaga apo eyo nafe tuvuddeyo ne tugamba. Tusobola ku bridginga gaps neno. Abalonzi baffe ne babanga bafunamu mu programs eziliyo. Tabadde na bargaining power yonna. Egamba nti abantu banga be mukono kino kiri. Tulabye Andrew Ssenyonga abadde wa movement. Kituufu. Abantu baamuwa nga balowooza nti akola ki? Tyasobola. Nti asobola. Naye era naye atulaze nti waliwo by'atasobola kukola ki? By'atasobola kukola. Era n'akamyufu bakakoze ki? Bakamuwangudde. Banda bano yagamba nedda. Yakomyewo ku ttiimu ntebe. N'agamba ye ayina okubeera mu kalulu paka last. Naye kino kyo kikuwa eky'okuyiga nti abantu tobasaavinze. Ni bakula decision, jibakoze echi? Kwa na valo ziba adebe ni hali mkamiufu.
bayinza okubanga bo ngabo bagadde okyusa nenga ate abalala nga district nga balaba yabadde obaasuba kyovula bajja yamanya obuwagizi bwe buli kino ekitone ennyo ekibadde mu NRM kyandibadde kimu ekyokola ki ekyokuyiga n'ekyokwekuba mulobozo n'okwekuba mutooki n'agamba eno decision gye ntekinga ddala ntuufu bwe babanga ba abatini bakulemye ate ffenna nga tuli bangi nga mukono yonna era mmanyi agenda kuluzinga n'ogamba kangende mu anti lwaki tewajja mu kibiina ekiri mu buyinza n'obalaga nti bano ewanuno wabadde obunafu bwa piisi njagala mu nsindike mbalageko omukozi gw'abeera kibiina ekiri mu buyinza kirina ebintu bingi nnyo bye seegomba ebitali paati mu buweereza bwange eri abantu baffe for example corruption tugirabyeko wano mu kamyuka bakugula 15 jangu kuki jangu ku line saluba sibe bweereza bwe njagala nze omu ku bantu ayagala okulwanyisa corruption right awo kubira ddala mu mukono okweyongerayo kati we neegatta ku kibiina ekirina empisa bwe kityo bwe zityo zirabidde myezi emekazi okukungiriza ku kyantandika okulonda sirondangako NRM kati omulemu tudde tugendeke wakitunze egomba tukomawo ne Shifa Nanyazi yegwanyiza ntebe ebadde mu mukyala Nakate ajjanga mubako mukyala wa district kunyumirizamu omulabe wa Delta TV bali kubanga okyali naffe Kefas Mayumba program nze nga bwe ndaba nine Shifa Nanyazi mubaka mukyala ayagala kujja kiikirira district ya Luweero obadde mukyala Lydia Nakate ne Byron Mutyaba ayagala kujja wali aba minister yakaba amaziga nga awulira asaaliddwa nnyo producer ndoza akatambi akalina onabadde nkalabaawo nandaba minister bambi nga asaaliddwa okuva mu constituency naye tujja tuka ewa Mutyaba tuli wa Shifa tuli wa Jema owa People Power ekitundu ky'olimu kibaddemu banna eri ali mukyala Nakate ate nga ne mabega eri erabye ebimu ku bitundu edda gye batugamba nti nenti zironda n'ekidomola kironda nga bwemanyi pokopoko by'obufuzi naye nga kitegeeza nti NRM ekwata lweyo neyeera bwezi mu kiseera kino tulaba Jema nga naye zegabanya ereese candidate kiki ekikulowoozesa nti kyekiseera abantu b'eruweeru bafune omubaka ate ava mu mikono gya kibiina ekyenyumiriza okuba nti ye stronghold yaakyo kyekiseera bannaluweero kuba ndi mulonzi ebbanga lyonna maze ekiseera nonzeeko ekiseera ekiwera naye nga oba tubbibwa era olaba nti ne mu kisanja kino ekiriko Luweero yonna Jema ebadde ng'etekawo omuntu nga mubbibwa abaani opposition Jema twali tetunaba kuleeta candidate ku bwa woman MP oba ku bwa member of parliament mu Luweero nze nsoose okujja ku kifo kya parliamentary naye ngo opposition tubadde tubeere emabega wa webina ebirala nga DP badde bireeta opposition leaders ne twegatta wamu nusimba mugongo gwabwe tulabenga tufuna kuba kulembeza abo opposition mu Luweero era tuya front mu kaseera kano Luweero district katika mu south NRM katika mu north NRM woman MP NRM bamunanika NRM nyeri wa mkuru ye bamunanika honorable Muyingo Muyingo wenda bidanti banaye kye kiseera naffe abo opposition nga tukulembeddwa mu kyala Nanyanzi ajja ku kifo kya woman MP tutwala obukulembeze mu Luweero district tufune ku nkyuka kyuka era olw'enkola etali nnungamu tulaba nti abakulembeze abasinga mu kamyufu ka bwa NRM tebaweereddwa mukisa kukomawo okukiikirira abantu ekitegeeza nti waliwo ebitatambudde bulungi bannaabwe bennyini ab'ennyumba emu tebabakkiririzaamu ate ffe abali ebbali tunaakola tutya nga ndaba nti waliwo gaapu nnene nnyo omuntu opposition ajje mu Luweero tufune ku nkyukakyuka ya disitulikiti eyo emala okusinziira ku gamba nti kakati ono takoze bulungi bw'owulira ng'ennyumba eri ebadde ekutta ekintu nga yeerumaaruma n'osinziira okunonga nti kakati tulabika tukyuseemu tugiwa opposition nga tomaze kumanya ku ground bano abamuyiira obululu najja ogenda bakyusa otya okutandika okukkiririzaamu tukiraba nti abasinga omuyiira obululu era be bantu baba ab'NRM kituufu
bebasinga okuyira mukyala Nakate obululu kuba mu kiseera ekyo twalina wo for waffe opposition yali mukyala Nabukenya Brenda era ffe gwetwawa akalulu era mu nkola eyo ffe tetwali bamativu mu byava mu kulonda era ky'ova olaba ndowooza lwaki omukyala oyo aliko kati abantu tebabadde takomyewo nnyo gye bali kubamatiza tutunulira amaanyi g'ekibiina nga opposition mu kibendo bendere oba mu lweru owuliranga kati ky'ekiseera mu buli ngeri mugenda kumegga ekibiina ekiri mu buyinza muyitewo mukwate ekintu era y'ensonga lwaki twasalawo okwegatta mu kisimbe kye tuyita people power amaanyi g'abantu nga twegattiddwako n'ebibiina ebirala eby'opposition nga kibiina ki FDC FDC okwegatta kuki tebegasse ku DP naye nabo baagala nkyukakyuka nsuubira nti ate we tubanga nzenga candidate wa Jema mu Luwero district tebajja kugenda mabega wa muntu wa NRM bajja kubeera mabega wa nze Nanyanzi owa Jema ayagala ekyukakyuka kuba ffenna ffenna abo opposition tulwanyisa NRM we nsuubira nti tugenda kwegatta tubeerenga tulwanyisa NRM mu Luwero district tujigobere eddala kuba tetukoledde nga bannaluwero ffe bakiyita ennaku zino nti abaayiwawo omubiri ku lwa NRM ku lwa President Museveni bakadde baffe bajjajja baffe ne bakola kyonna ekisoboka ne bawaayo ebyabwe byonna obulamu bw'abantu ne bugenda ne tulaba nti tuleeta President Museveni tetuli bamativu era tuvudde ensonga lwaki twagala okulaba nti NRM tujifuumuula mu Luwero district tuleeta obukulembeze obupya nga buli mu opposition waliwo okulonda okuze kubaawo kw'abavubuka esebo ku byalo ku miruka esebo mukoze muti eyo tukoze bulungi obulungi bwe buliwo okuba nti